mwase mtia abalunji abampuliriza natera bulambalamba tugende maulire gafe agaberaga kagwa mu kisera kino minister akwasaganya ensonga eze yenjigiriza saako n'ebyemizannyo atekeddwa kulabika nti a meeting abakaba parliament wali eri ekololo mu kisera kino babadde balina kulabika nti olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 24 olunaku luno lwennyini olwokusatu omwezi guno gwennyini gwe tulimu ogwa Museveni basobole okulabika nti balina ensonga ze bateesaako naye ekisinga okwewunyisa nti olunaku olwaleero tebagenda kulabika nti natera abatula wabula bagenda kuddamu bongezeeyo ennaku z'omwezi basobole okulabika nti natera bafuna engeri gye bawayaamu ku nsonga ezimu ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda awamu naye n'olw'ensonga eyo njagala okutegeeza nti nno ababaka ba paliamenti abamu tebakkiriziganyiza na kino omuli omubaka amanyikiddwa nga Ibrahim Ssemujju Nganda oyo yekka oyo owa Kira Municipality yafuddeyo n'ategeeza nti bannange tetusobola kulabika nti natera buli mubaka yenna wayagalira asobola okulabika nti natera tuyita tusobola okulabika nti tufuna we tusinkanira kati wuyo omukyala Janet Kataha Museveni First Lady atuyise tugende tumitingire oba tusinkanire ekololo n'olw'ensonga eyo Thomas Tayebwa ate naye ajja kuba tuyita tugeba nange muje ewange mu maka gange tusobola okulabika nti natera gye tusinkanira fena ababaka n'olw'ensonga eyo yeye Ssemujju Nganda yakiganye n'agamba nedda ako kaba kamanyiro n'olw'ensonga eyo tetugenda kukkiriza n'agamba amyuka omwogezi wa paliamenti Anita Mungu namutegeeza nti bannange ffe tetugenda kukkiriza kutumanyira ku bintu ebitakwatagana we bityo paliamenti yateekebwa okulabika nti mwe tutuula ate lwaki tugenda ne tutuula ekololo ate ye Joel Senyonyi gwe mmanyi nga natera omubaka wa Nakawa West yavuddeyo natera naye n'ategeeza ensonga yemu n'agamba naye bannange omukyalo oyo lwaki takkiriza ne tulabika nti natera tutuula mu paliamenti tetugenda kulabika nti natera tugenda ekololo bino ebyogenda ekololo batandika okulabika nti natera batukebera COVID ffe tetubyagala lwaki batukakogenda okugenda ekololo atenga tulina okubanga ffenna tusinkanira wano ku paliamenti ng'ababaka ba paliamenti n'olw'ensonga eyo ababaka abo bagenze maaso ne batabukira omukyalo ono newankubadde ng'ennaku z'omwezi bazongezaayo bwatyo Joel Senyonyi n'amutegeeza nti wabaganya okulabika nti alabikirako mu paliamenti ng'ababaka abalala bonna agende ku TV akole programu ye gye kyonakyo kiggwe bamanye nti akikoledde ku TV okusinga okubayita ekololo ogenda okulabika nti baba testinga COVID-19 kino kyo Joel Senyonyi yakiganye n'agamba nedda ako kaba kamanyiro kennyininyini akasuse mbu basooke batukebere COVID tulyoke tumulabe bannange n'agamba nedda wanjawulo kiki kyatusinga kubanga naye era muntu nga ffe bwatyo ababaka we batyo ne bagana ensonga eno bannange nyongera okubuzaako gwe yeekumidde Dubai kata Saudi Arabia Bahrain nyona kyosinzira okulabika nti natera otuwuliriza gwe ate nabakulabika nti otweyungako yenda maaso osubscribinge tusobole okulabika nti natera tukwongere maulire gaffe amawulire gaffe aga entertainment sakuwonna gaga sports gasange ku projournmedia.com wali amawulire amalungi ennyo gwe tasanye kulabika nti natera ogenda maaso osubwe kamalosoka okunywa n'okutwendo twamazzi kanzije.